Tubanyiza ku channel yaffe eno gye bayitawo Ejjanjabe, nga ngenda kusaba osubscribing era oliking channel yaffe eno gwe mukwano gwange. Anti channel yo bagiyita Ejjanjabe gwe mukwano gwange. Abamu bagamba nti muddo gwe mbateerayo simanya siddagala simanya biki. Gwe mukwano gwange ku nsi teri kitali ddagala boy. Tebakulya ebinoso ku nsi tekuli kitali ddagala singa kiba kimera. Eva buba butwa, either ddagala oba mmere. Kati kisinziira kikolo ki ky'osanze, ddagala oba butwa, waliyo oluwoko. Waliyo oluwoko. Oluwoko butwa era olunywera w'ofiira mu gwe agobera channel yaffe eno. Oluwoko lwa butwa. Era oluwoko lwo ky'ekintu ky'oyinza otemaatema n'otereka mu ttanka oba n'obikkira mu ppipa ng'oyiyeemu amazzi ne luvunda n'olufuuyiza ebiwuka ebirya ebimera ne bifa. Ngenda kusaba osubscribing channel yaffe eno. Eddagala lino ndikuleetedde naye just ngenda sooka ndikugamba bugambi. Ngenda sooka ndikugamba bugambi. Nja kuba nkusomesa mu maaso eyo. Manye nkyagala tusooke tukole vidiyo nga 15 nga tetunnatandika. Eddagala ez'endwadde endala gye ziri emabega, vidiyo z'endwadde endala. Kati wano nkyasomesa bikolo gwe mukwano gwange atugoberera. Oba okyagala bya ndwadde ogenda kuddayo emabega mu vidiyo zaffe enkadde olabe ezo endwadde mweziri n'ekikolo weebityo nenkozesa gwe mukwano gwange. Naye nga tukyasomesa twali twagala vidiyo nga 15. Eno channel esobole okuba nga erinako vidiyo 15 tusobole okubanga nga tutambula bulungi tulyoke tutandika okukola vidiyo nga tusomesa kikolo n'eddagala. Naye kati essaawa zino nkusomesa kikolo. Kati gwe eryo eddagala ly'olaba ku screen yo anti eyo y'enku. Enku is not firewood, just enku muddo. Enku muddo. Ng'ogula ku screen yo gulinga kasubi guba n'obumuli buubwo oba like nga ebimuli bya yellow. Enku eyo mukwano gwange wandibadde ogittanira singa oba osobodde ogifuna n'ogisekula n'ogizza wali wabbali n'abeera powder n'omunywera nga ku caayi ng'amajaani kubanga tomanya kinaaba kiddako mu maaso eyo tojja tuuka ogyetaaga nga togifunye. Ekinvuga supiidi okuba nga nsomesa ebikolo mu ngeri ya supiidi lwa nsonga abantu abamu oyinza okuba mu kyalo wagenzeyo bugenzi, wagenze kuziika awo ebityo, wagenze laba ku bantu mu kyalo naye nga eddagala ly'olirabye naye nga tolimanye. Kati wano nsooka ne mbavugamu supiidi n'omanya ekikolo n'eddagala. Ekyo ekikolo ojja kuba okittaniraku oba ojja sobola okitwala okikaze okitereke omugaso gwakyo nnaagukugamba ng'ate kyekizibu ky'olina ojja kuba oyambibwa buyambibwa gwe mukwano gwange atufollowinga ku channel yaffe eno. Anti channel bagiyitawo Ejjanjabe. Eryo eddagala ly'olaba ku screen yo gwe mukwano gwange anti nkugambye eddagala eryo lye bayita enku. Enku si enku. Enku like ekyo kale kifaanagana firewood n'omuddo naye nga lye bayita enku. Libeera ku ttale era litera okugimuka obulungi. Abamu ne balirima nga baligoba naye ng'agoba bulamu bwo olw'ensonga ekirwadde ky'alina kyakolerera okwejjanjabisa ate gwe muddo gwali mu kutema muganda wange gwagoba mu nnimiro. Kati gwe subscribinga obeere updated ku channel eno.